abagenyi baffe baatandise jjo okubanga bayingira mu ggwanga naye kati bali mu kuyingira ate bona bayingirira ku kisaawe ekya Olukungaana lw'amawanga ga Nampawengo olwaleero lutandise mu butongole munyinyongo omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeeza ng'olukungaana luno bwe lutandise mu mirembe ng'abagenyi ab'enjawulo bakyayingira eggwanga okulwetabamu. Olunaku lwaleero olukungaana luno lwakuddwawo oba lwatandise mu ggwanga wakati w'emirembe egy'amaanyi tetulinawo nsonga yonna ya bweraliikirivu oba nsonga ya ntiisa. Abakulembeze ab'ensi eziwerako wansi wanna basobodde okutuuka mu ggwanga awamu n'abakungu okukebwebwo emuga mu ggwanga bannamawulire bonna bakungaanye ku speak resort ekunenyo wakati w'obukuumi obumala. Enanga akakasizza nga bwe batannafunayo nteekateeka yonna eremesa nkungaana zino naddala okuva ku b'oludda oluvuganya. Biseera bingi bwe tufuna enkungaana nga zino ennene oba gagadde wabeerawo abantu ba activists bannabyabufuzi abaagala okukozesa omukisa guno nagwo okusoomooza enteekateeka oba enkungaana nga zino. Tetunnaba kufuna bikolwa bya kwekalakaasa oba kutaataaganya mukolo. Mu ngeri emu poliisi ezzeemu okutegeeza bannayuganda ng'enguudo ezimu naddala ezo eziva Entebbe bwe zitakkirizibwako muntu yenna okuggyako abo abagenda emunyonyo. Erimu eryo eri e Kampala Entebbe Expressway mpaka okutuuka Speak Resort Munyonyo nga osalidde interchange eyakajas. Ekkubo erirala ye Kampala Entebbe Expressway otuuse Northern Bypass n'oyita Nice Road n'oyita Murago Roundabout Yusuf Lule ne Nairo Avenue. Era n'ekkubo ery'amaanyi ennyo erigenda okuba nga likolesebwa mu summit eno ery'e Kampala Entebbe Expressway ne Speak Resort Munyonyo. Tujja kubanga tulabawo abatraffic abawerako ate abajja kubanga bakyusa emmotoka ku luguudo lwo ate n'okubanga baregulatinga emmotoka ezimu okutasesiga lino ekkubo. Wano poliisi w'esabidde abantu ba bulijjo okugondera okulungamizibwa okuva mu bitongole ebikuuma ddembe by'enjawulo okusobola okukuuma emirembe. So n'olwekyo poliisi ey'ebidduka ebasaba okubeera abakakkamu obeere bampisa ate ekyamaanyi ennyo mugoberere nga traffic byegenda okubanga ebalagirira nga tuli ku makubo gano. Kino kijja mu budde nti mwetegeke okubanga mukeera ennyo mutambule nga bukyali ate muteekeko ne plans endala oba mufuna alternative routes okusinga routes zetwogeddeko mu summit eno okubanga zikolesebwa zijja kubeera crowded ennyo kati gwe ayina flight ku kisaawe olina okubanga opulaninga mu budde ate n'otataataganyizibwa. Wandeme Peter yabaddeyo ku Radio TV amasukkulumu.